Atimoto oluvanyuma lwa pressure okweyongera mu government ya jeno yoweriti bwabura Museveni olwa kamera ezabadde zisaturating ku social media atimoto ngazateredwa wali ku One Love Beach chadachi bavuddeyo ne babyegana ku Progen Media gwe najo sinzira okubanga ku mukutu kwali tugamba subscribing ga onyigena kade osobola kubanga updates zona ozifuna bolunji nyo Jordan Qatar Oman yona jemosi zira Saudi Arabia ni wano e Dubai tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga temwe wayo kubanga mufuna live updates zigenda maso mugwanga area Uganda esawa zino atimotumba nyengedewo na maulire eranga amaulire gano simalala ge maulire agabadde gasaturatinga ku social media olwa kamera ezali zatekebwa na dala wali oba kamera ziri wali ku One Love Beach oba beach ya Bobi Wine kamera ezo nga mwatu chigambibwa okuba nti baziteekawo batere bateekewo ensasage bakebere oba Bobi Wine akukusa emmundu era nga nero yomu yavayo nakakasa na gamba nti benyini bajja kujja n'eryato lyabwe ery'emmundu olwo batandike obisiba ku Bobi Wine nga banoonyeza wa we bamukwatira naye ate mwatu bafuddeyo ate mwatu mu government ne banyonyola ne bagamba nti pressure mutaddeko ya bwerere ezo si kamera ni ezo si kamera wabula ebyo byuma bimonitoringa weather nozo wulira bagambe monitoringa weather era babitadde kunyanja ez'enjawulo obumuli Lake Choga, Lake Albert kotadde ne Victoria muzidi mu bifo eby'enjawulo ogezaako okumonitoringa embeera y'obudde so si kamera nti baketa omukulu Bobi Wine bwe bavuddeyo ne bagamba naye ku government ya Tibwabura buli kimu kisoboka Progen Media tugamba gwe na josenzira likinga commentinga atera moto o subscribinge.